Ndi mu district ye Wakiso nga kirimu abantu abasoba mu lunaana nga balina ekizibu ky'enguudo embi nga mu kiseera kino n'abamu tebakyasobola kusuza motoka zaabwe wakola okubulwa we ziyita oluguudo luno oluyitibwa Wasa Road lwe lumu kwezi eziri mu kitundu kino kyokka nga mu kiseera kino abalukozesa basobedde olw'embeera gye lulimu. Bwe bukyasinze okubeera obubi tekyali muntu asula ku luguudo luno asobola kukkirizaayo motoka omuntu ng'alwadde oba ennyumba ng'ekutta omuliro nga yeetaaga fire brigade tesobola kujjayo. Tuina toiza kwa isinge na zijula, nene moto kezi mtuwa okuyama kwa okunu na mtuwa ya tiza fe. Tesoba la kujia ulo lugudo uno, ulo kuwa ntuli mumbele ambi. Watu sii nikida trakita, anga LOC, netu isamu. Na hika tuwe tu isamu nkuba weto nyegono na ngatekuli chimiara. Abatuuze abo wangalira mu zoni eno, bategeze zanti ya mazaga kulukutanga tega kule wawawe galino kuita, gegaviri deko lugudo uno kono neka. Ulo kuwa nti ya mazi baga diverting, negajia wano. Singa agamu baso gagabanyawo ku nguudo ezimu oluguudo luno twayibadde mu mbeera gye lulimu essaawa eno. Embeera gye twagasangamu nga twagajjamu LOC gaali mabi nnyo. Naye tugezezzaako kugamu ge tubasobola agasobokako okukolebwa. Embeera eno yewaliriza abakulembeza abatwala ekyalo kino nga bakulembeddwa mu Sheikh Yusuf Sentamu okusitukiramu n'omulimu ogw'okuddaabiriza enguudo. Mu kiseera kino enguudo okuli Olwakizza, Kalimu Kasozi n'enguudo endala abakulembeze bamaze dda okuziddaabiriza nga bakozesa ensimbi entonotono ze bakunganya okuva mu kutunda endagamuntu z'ekyalo. Kaadi eyo yasingi kakaaga, tugiguza omuntu ku nusu kakaaga, kati abagikola batujjako enkumi nnya ne tufissaako enkumi ebbiri ezo. Kati ze tugenda tukunganya. Nabana abagala amabaluwa ge babatuma mu banka nti ebbaluwa ya looni otumujjako omutwalo gumu. Naye nga kati LOC nga tetuyambiddwako yadde munisipalite yadde ki agamakubo tugakolanga ffe LOC. Gaali mabi ddala nga twakajja mu bukulembeze naye tukolanga wekisoboka okulaba nga tukola ki tugazza mu nteeko. Mu lukiiko lw'ekyalo olutudde olwaleero abakulembeze bano baliko ebintu eby'enjawulo bibanjulidde abatuuze omuli okuzimba akatale k'ekyalo, okuzimbira abatuuze kabuyonjo ey'olukale n'okuzimba woofiisi y'ekyalo. Katuyina n'enteekateeka endala ey'okukola oluguudo lwa community road. Olwo ng'obubaddemu omuti gw'amasannyalaze nga baabuteeka mu kkubo bamaze okugusengula. Tuyina pulojekiti kategenda mu maaso ssaawa zino ya kuzimba akatale kaffe kano ke mulabye ne toilet abantu gye bagenda okukola ki eringa public toilet abantu gye banaagendangamu. Bano basibye gavumenti okubayambako okubakwasizaako ku nsonga y'enguudo embi kubanga zikoze kinene nnyo okuza ekitundu kyabwe emabega. Ssentebe w'ekitundu kino Sheikh Yusuf Sentamu asabye batuuze okuyamba abakulembeza ebintu eby'enjawulo basobole okulaba nga bakulaakulanya ekitundu kino. Tusize okukola abavubuka tukole tugenda mu nnaku nkulu. Olwaleero essaawa zino omuntu eyalima amatooke yakwana ssente ze n'alima ebitooke eyalima mu December bitandise okussa olwa lusuku olulabirabu lutandise okussa naye nga ssente wazijja mu kikubo wazijja mu ngoye. Zubairi Lwalira, BBS Terefaina, Ageesigika. Kakati Olwaleero abayizi b'ekibiina ekyomusanvu lwe batandise ebigezo.